Bali ba anti n'agamba Sefuko bamukutte, mugendeeyo ku poliisi bamukutte. Bannange. Ng'asanyuse. Sefuko ebyo byonna bibaawo, people fall in love, eh? Naye just omuntu olina Neyamundaga yennyini. Kyetukwebazaako Neyamundaga yennyini. Yangamba Sefuko oyo omwana mwesonyiwe nkubuulira. Are you sure? Ne ŋŋaana, ne ŋŋamba sijja kwesonyiwa mwana ono. Nga mmanyi omuntu yenna ng'omuntu atuuka n'akola ki n'atereera. Ne baŋŋamba history we ow'okusala amaroodi yenna nga bwe mumumanyi. Joey byonna bikole, byonna bikole, naye njagala ojjukire ebintu bino. Njagala ojjukire ebintu bino. Mbadde musajjawo, mbadde musajjawo nga twebaka ffenna mu buliri, nkumanyi in and out. But you have disappointed me. Sikeerangako ku makya ne ndowooza nti oyinza okunkola ekintu bwe kiti. Wa illa bw'oba okikoze ddala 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 nga okikoze ng'oyagala mbeere mu kkomera, kitegeeza onjagaliza kukola ki? Onjagaliza kufa. N'olw'ensonga enze sobola kubeera na muntu anjagaliza kufa. Era nkwesonyiwa, omusajja yenna akwagala akutwale. Mbadde nkwagala nnyo. Kankulwanira nga ne bwe baŋŋamba nti Joey akoze ensobi yiyo nga ngirabako, nga nsobola okubeera nga nvaayo ne nkulwanirira. Bingi ebibaddewo. Bingi ebibaddewo Joey, saagala weerabire. Yes, kino ye bingi ebibaddewo ku kooti nga babiŋŋamba nga biŋŋamba nga ŋŋamba nedda tekisoboka. Bingi bisobola na kuteeka mu kamera kubanga ensonga z'omu maka ziba za mu maka. Olunaku lwe bakwata Sefuko era lwe lunaku nze olwasookera ddala okwogera ne Sheikh Umar nga we bakutrickinga nga tomanyi. Ne mutuuza kuba Sheikh Umar yagira mu kakodyo ka kunkwana okwata oli. Kati nga nange sibimanyi n'otuuza munno wansi n'omugamba kiri bwe kine bwe kiti. Okitegeera ne tugendayo ffenna, ne tugendayo abantu babiri. Kubeera w'obeera omukazi nga omusajja yakutwala wakugamba tetugenda, mba sigenda kugenda. Ne tukwata ekkubo ne tugenda, we twagenda ne tutuuka. Twasangayo abakazi basatu aba Sheikh Umar balinga bakozi be. We twatuuka ne tuyingira munda. N'atusanyukira, n'atugamba babawe ki, ne baleeta amazzi nze saaganywa, nze saanywa. Ne ŋŋamba saagala Sefuko n'anywa. Bwe yanywa, nze ne ntuula mu nnyumba mu ddiiro kuba mwe twatuukira. Kati ye Sefuko n'akola ki? N'afulumamu. Bwe yafulumamu nga nze nkyatudde, okitegeera nze nkyatudde. Kati waliwo mukwano gwe gwe twagenda naye, najja n'aŋŋamba Sefuko bamukutte. Yadduka najja n'aŋŋamba Sefuko bamukutte. Kati nange ne nfulumamu nga kituufu bakoze ki? Bamukutte era bakoze ki? Bamututte. Kuba saamalawo na ddakiika. Nga nina okufuna omuntu avuga emmotoka tugizze ewaka. Nenfuna omuntu, nenfuna awo gwe nkubira, najja n'avuga emmotoka ne tugizza ewaka nga ndi confused. Nga simanyi gye bamututte. Kati abantu ne batandika okunkubira amasimu, Sefuko tulaba bamukutte biki biki. Ate awo essaawa zaali zigenda kuba bamukwata nga ssaawa oba 12 awo oba bwali bugenda buziba. Kati ne ntuula mu nnyumba. Kati we nali awo ne nfuna ennamba ya mukwano gwe. N'aŋŋamba Sefuko ali ku poliisi y'ewa ya y'Ekibuye nga ku rawundi awo. Kati ne njagala okugendayo era ne nkola ki? Ne tuteeka amafuta mu mmotoka ne tugendayo. Twagenda okugendayo nga ssaawa zikoze ki? Ng'essaawa zigenze ziringa mu 4. Batukkiriza kumulaba. Kati we nagenda nga ndaba zino vidiyo bino ebibaddewo byonna nga bagamba nze nasigalayo wa Sheikh wani Umar. Nasigala munda kuba omuntu w'omugamba nasigala munda ye ekifaananyi kikyabaleeta. Nkitegeera. Byo bye byaliwo omusajja yagezaako okunkwata ekyo kyo sijja kuwaayiriza. Because njagala tuddeko kati emabega. Ki ekibagatta? Bannange byonna ebituuseewo ebya like Sheikh Umar, kuba mbadde nga mbiwulira gye ndi, nze mbadde nsaba nsonyiwe kuba ebigenda mu maaso sibimanyi, sibimanyi ebigenda mu maaso. Nyinza okuba nga nakolamu ensobi, naye ndi muntu, nange ntuula wansi ne neebuulirira nze nga nze. Naye bambi Sheikh Umar, oba nina kye nayogera, oba nga nina kye navaayo ne njogera, oba waliwo omuntu eyavaayo n'ayogera nekikosa famire yo oba nekikosa ab'ensaba, onsonyiwe. Nze Sefuko, nze kyensobola okugamba oba kyensobola okugamba okole, badde nsaba otuule wansi gwe nga gwe omuntu nga tolina ne gw'oli naye, olowooze bino by'okola gye bikutwala, oba nga oba ogenda kufunamu, sikulinako obuzibu, naye oba omanyi ogenda kufuniramu obulabe bw'amaanyi, oyonoonye future yo, olumye famire yo, mbadde nsaba bino ebintu obiveemu. Ate n'emikwano gy'osembeza, sembeza mitono kuba olina balabe bangi. Kyenyinza okugamba, n'ovaayo ne mukwano gwogwa omu yekka nga yakutegeera kw'oba obeera naye, lekera osembeza abantu abangi nga be badde ebbali ne bakwogerako ne bakola ki. Okyalina future nnene nnyo mu maaso, kuba okyali muto, okyalina future nnene nnyo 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 mu maaso, naye onadda mu bino ogenda kweyonoonera future. Sikyogera ku nsonga ya Sheikh Umaru nga ŋŋambye no emyezi wala twali tugenda celebrating a birthday. Twali ku birthday, nasooka ntumugamba tulina emitwalo gaali abiri, twali mu kusaaga kwaffe ketubeeramu. So ye n'agamba 20,000 sente ntono, tezisobola kukola birthday gyakola ki. Nga ye ayagala ya sente mmeka? Yogera, njagala byogere. Yeri ayagala ya bbeeyi, kitegeera? So ffe netusigala wano omudiro, ye n'agenda mu kisenge. After then n'akomawo n'agamba Sefuko, Sekumalu akola ki, ankwana Sefuko, Sekumalu ki kooli oli yennyini nnyini. Namubuuza, iye otandika okwogera ddi naye? Jobi nasooka n'asiika. Namubuuza, otandika ddi okwogera naye ne Sekumalu? N'asiika. Namugamba, waliwo omukwano gwange eyampa enamba ya Sekumalu. Namubuuza, mumaze ebbanga ki nga mwogera? Tumaze dda ebbanga ddene, si leero luki lwe lusoose. Sefuko, ee, ok, kati njagala kulaba Sekumalu ki oyo yennyini. Sekumalu ffe kyatwalewa Sekumalu, twali twagala kulaba Sekumalu yoyo yennyini nnyini akwana Jowi, tumale tukole ki, tumwabye. Bwe kityo bwe kyali. Bagamba mbu nali mututte kukuulawo Umaru, wekyali? Si bwe kyali. Ekirala, kuba Sekumalu era amusuubiza sente, bali besuubiza sente za birthday ngaagenda waffe. Yatugamba Umaru amugambye agenda mukolera birthday, buli kimu kyagala ku birthday agenda kukikola. N'amala n'omukubi n'amukuba.